Eta omwana n'alumba. Bine bisolo byantumye mbagambe mubiveko. Empunu, ente n'enkoko, mulekelo kubyogerera ebitumwe. Binyivu, mubiveko bambi, ente yanyize imbuno abasajja. Mujyogerera bwekiyisa bweru, enkoko nayo nyibwe byaddala bambi. Abakuzi mujesonyiwe nayigo kukula chikeni jasava. Banayala dinga baba kuluti. Embizi nayo nyivu inyo bambi nedda. Mwagana okujirya bambi nekigumira ekizibu ekyo bambi. Nga nyivu mwagano jeddira nengenda ewembuzi nga nayo nyivu. Mbuno mujikwate ensobi mbwekute kilevu mutaka kyebuuza. Kya mugaso ki kyetayambisa. Nengende mbata nengamba bino mbuno nyivu eri abantu mujogelero lwekigere kyayo. Buli avuma agereza kuyo. Nengendako Eyo tuba kasukayo kulaba omwana watuse mu kumera. Ensi yanembera byange ebbanga lyakimazeemu. Amera ate buli omukasuka mu ddungu asobola okwezuula eyo nambera. Yabadde chaputa chapati chaputa katugeza wana mwezi kananansi. Aha tugende. gwe mukyala lwaki ofumbye enkoko. Gwe mukyala ngambye gisasule. Mukene abaddewo naye omulese. Gwe mukyala ngambye gisasule. Nakugamba gisalenga ng'erwadde. Gwe mukyala ngambye gisasule. Omugenyi wandimugulidde ebinyebwa. Gwe mukyala ngambye gisasule. Ne dodo mungi nnyo ku ttale. Gwe mukyala ngambye gisasule. Mukyala nziramu kiki ofumbye enkoko. Gwe mukyala ngambye gisasule. Nakugamba gifumbe nga ndwadde. Gwe mukyala ngambye gisasule. Katunkuma mungi nnyo mu lusuku. Gwe mukyala ngambye gisasule. Oba muteeko kyayo mukalu. Gwe mukyala ngambye gisasule. Nziramu kiki ofumbye enkoko. Gwe mukyala ngambye gisasule. Enkoko eyo nno bagisera. Gwe mukyala ze ngambye gisasule. Sente z'embuzi ate naawe ontawanya. Gwe mukyala ngambye gisasule.